Mbala msiza mwenawa tulaba, amanya nedoboz, nze Faruk. Wanowe tuli chireka ewa mamono wobuchupa. Mamono wobuchupa, omaye mbela ya COVID. Mwishitegele, mbela ambi, buli omu, mbela sinunji. So, baganda bangabala bebintu bino, nebang contact na nebanga mamoyo yebale kubera muyiya, mamoyo yebale kubera hasla. So, nebantuma, muletele. Kasente abirenga akola chi atandikawo ka business ke kasente akatono tono obaya amanyo obagula mu mmere kubane mmere nayo tayina oba atandikawo ka business katono tono ya amanyi kati omukyalo ono ye gwe bayita babirye Nabirye kati njomanya Nabirye Brenda kati Nabirye ye ne nangamba nti ayagala okusoma sibo wangamba Ichoko chide mwagambo otia? Nagamba njagalo soma. Wafuna point meka? 15. Yafuna 15 points. Mwagala kola course chie? Education. Mchalona ayagala kola education, ayagala bela msomesa. Kati mganda wangali mu USA, oba mita doctor, wakupa tayagala mu yogera linyari. Doctor nangamba, genda yo, olave, embera, erietia. Mchalo ayagala kola course chie? Nze kosi, ngeenda jikolachi, ngeenda mwa tuitioni. Katira wanu wetu, mwemba denja gala njokireko ni Nabirye ono. Ambulile, kumanze na mku vile simu ni mwagamba wae, walijesta linga, wali uo mzira chisa, ayagala ukua tuitioni, chiri chitia, emberetia. So kubabuze kumwenda. Mwagira nyo? Mbala msiza, manye gangenze Nabirye Brenda, ngana tula senior 6. Mwako guwede nefuna points 15. Kati nze mbade sinaba kuregisteringa kuwanga. Amasomero magale kati sina results. Ngate okwe registeringa wetaga results. Kati mbade ngamba. Batekawo online registration. Bagamba mulijestaringira online. Bicheche agani kuba wabadogenze ku university. Nabadengenze ku Kyambogo University. Ngaji ogendo somera? Kati nenga bya online kitufu. Naye nabade sina results kubanga oyina okuba ne results okujuza eyo form. Awo nabawo obuzibuzibwawo. Kati abali gyesalinga bo bakikola batya because oli omusajja ayagala kuweereza sente za tuition otandika okusoma kati kirina kukolebwa kitya soko tubuulira. Nanti kati mbade ni ndaba na wakandensi. Webana haba tanga na ingenda kusomilo nga chuma yu results zangi. Nga ni wandisi. Okay. So kati uli rote sawa zena. Omusajja ye wali. Omusajja ya ngambi nze wendi. Oyo mwana ngenda musomesa. Ochitegera. Ya agenda nga kutera kwa tuition. Doctor yao mu US. Yangamba nti. Yaita mumbera nge iyo. Na ye ayagala kuwa tuition. Uli rote Ndi musanyufu nnyo kubanga mbadde sikisuubira okubanga ngenda kweyongerayo ku university. So ndi musanyufu era mwebaza olw'okunyamba okunyamba ngenda kweyongerayo mu maaso. Kati okusoma kwa mutandika ddi? Kuba byonna ayagala obitegeera ategeere programu weeyimiridde okusoma mutandika ddi? Actually kati gundi engeri kale bido gye mpulira President Museveni cause yasoka n'agamba amasomero gagenda kugulawo mu 2 weeks. Kati ate n'amala n'agongerayo omwezi. Kati awo simanyi feba fresh awe tutandika kyo kituufu sibanyi. Kose kijo wabadde okyasibidde ku education oba. Kati waliwo n'ekirala nti oyinza okuligyesalinga. Kose ezo omanyi oteekamu kose. Sinya zoteekamu. 5, 6. Kati. Education wetaje omusajja center azizeyo abireke nedda nga nkola course endala soko tuwegundi watadde mu kinaki nadadde mu education ninteka business administration ninteka procurement ninteka bachelor of arts in arts ninteka microfinance. So education wa Ghana, omusajja tazayo sente.
Taziza imbange. Nsolo kola gundi kose nda. Njaga lotu wala guno mkiso kwe waza. Okwe waza dokita. Oro kunyamba okunsa suida university kuwanga. Bade sichitu bido kwe ngila yuku university. Elanzi. Mwe waliza dala dala. Kati dokita, wangambie omukubuli ebigenda maso omukyala yono era kyengenda okukola. Toyina simu? Naye twogigaba wano bajja kusumbuwa abayaaya. Nina. Bali wanza badda. Kati nze kyengenda okukola, ngenda kukwata essimu yo. Njiweereze dokita. Oba mukonekitinga, senta zikuwenga, oba kati simanya awo kiba gw'obadde okyagala otya? Mbadde njagala tukonekitinge. Mu connectinge ne dokita, sente ozifunenga eza tuition. Iye. Kati nze dokita nze ogwange gwe njokola nze ku supervisinga kutegeera nti sente omwana yasasudde si bwe kiri. Iye. Amina. Dokita tweyanza nnyo tweyanzege webale nnyo okuwulira mulanga gwa mwana ono. Omwana ono mugezi nga bwe nabagamba bannange. Naye tuition dokita yagenda teeka tuition. Kati bino ebigenderako omwana ono era tayina si bwe kiri. Iye. Kati mubamu function fees maye byani ebyo bichi kati nabo byakwasolinga naye tuition ye alhamdulillah tumufunye bamawulira otya mpulira bulungi sebo mpulira bulungi kubwe bigambo byo muri kogera ebigambo byo tuli okogera oyulira bulungi kiri kitya kiri okay kubanga ndi musanyifu kubanga mugenda kuyamba mwana wange kubanga badenga sina busobozi ina muyambira wano taina ja mutwala agenda anga kusindika anga busindisi sente mwe mukolechi zigende ku account yesomero yese bundi musanyifu ati mama wangamba kubye nyumba na gamba waliwe yali ngambye ngayagala kujirira nyumba era ne muwane namba yo akupangisirize nyumba ebintu ebyo biri bitya soko nyonyole ebyennyumba unali saagala bibeeramu nga njagala mukwatagane mutegeere ennyumba ennyumba biki kiri kitya ennyumba eganiddewa wangamba wagifuna kye kiri wate kusanze wa ku byennyumba nali nga nfunye ennyumba ennyumba nga ya bisenge bibiri na diro nga kuliko stoa n'ekinaabiro nga n'amazi weegali ngiri mu kikomera nga ya mitwala biri mu ttaano kati ate ni mungama mfune eri wansi isente ezo. Na gambo fune esente. Ya gambo fune esente. Enyumba eri wansi wa sente. Iyo eri wansi mituwa lukumenetano. Kakati nyumba ezo. Ezi singa ziri singo. Ate nzende n'omwana muwala mukuru. N'omulenza mudako. Abalenzi bali bana n'omuwala omu. Tipasula kukwikunganyiza mu gisenge kimu. Kugambo ni mfuna mu buzibu. Naye nali musanyifu kubanga abaana mwali musazi okubajja mu ghetto. Kati nange ndi wano enyumba sinaba tunafuna. Sinafuna. Ate abaana bano tebeetaaga beera mu ghetto. Naye olaba okuziza omwana ono n'abeera ng'afaanana bw'atyo ng'alikkiriya ng'ate abeera mu ghetto oli w'amaanyi. Yesebo. So obadde oyagala Brenda mujja wano. Mbana njagala benda mujye mu ghetto na baganda ba balenzi kubanga mulenza muddako ndabagenda kononera mu ghetto kati yali agenda okusasula nyumba ya gambya atya bwe ennyumba wa bangambye nti nyumba simanye badde nfunda biki kibadde kitya kati wali nyumba je tubadde nga tulabye kale nasoka nayo nengira muza ko ni bangambye twaro 12 nga gisenge kinene kigazi nasanga yo umwana kati ro nsanze yo mama we nangambye twaro 15 Atabade bagenda kunsasulira ngati baziweza kati nyumba nitujireka tidufunye ne bangamba bagenda kunziramu. Kati tuchegeza oba wetaga okuyambibwa. Nitaga obuyambi kukikwatagana naho gusura abana bange bakuze atende mu ghetto. Bako pa mpisambi nali yagade mu nyambe mve mu ghetto. So enyumba ziri mu range meka kubate dite twategera kitufu prices enyumba ezo ziri mu sente meka zononyereza amwa kati nyumba je nari ngafu nsobora kunkorera nabana bange ya mitwara 25 ku mwezi anti mitwara 25 oli ayinzo gamba mama tetugenda kusasulira nyumba eyo paka ba uba wetaga enyumba nti ne bakutwala mu emyezi obe nabo bamukaga kati jiri ejidda kongo sobola oina
business nga zitandise no jesa su kati nyumba ya mtwala 25 osobolo jesa suliranga bakutadde sisobola kujisa sulira kubanga nare badenga nava mu ghetto danga nino busobozi osisobola ati kati nze mbadde nsubira te nyumba ndabange yebbe ya mtwala 25 eno joba do sura mu yameka ya mtwala 5 eno ya 5 eno ya bisenge bimeka igisenge kimu na nagakunuru kubo kati nyumba ekumala ngasia beye lina bera ya senta kare nsora kufuna igisenge na dino ngo ya mitwaro 15 okay kati kirala wali ko muzira kisa yangambye bali baganda bafe bali wewe bamwe netire senta kitoke yesomambanze kuwe kati senta zino gwamanyi in fact babade bangambye bakugulira mu mmere nemba gamba no emmere ruli yali afunyeo kamere nje bakuletera watu ajja nawe wana kati nengamba kankolechi kandete bulesi ki kati gwe salirewo naye nze mbadde ndowooza ndisinga otandiseko ka business olabyotya kakati ngenda kukongera mu kabinzezi ke mbadde nga natandika mbadde ngenda mugataye nensubira nyanya nga za mitwalo 2 nensiba mu buveera nenzitambuza nenfuna kamagoba ga 15 kati ngenda kwongera mu kwate bulungi nesebo okitegeere sika nene nnyo naye kakwate bulungi eitha oba otandika ko ka business mpola mu covid yono Mpuli na bulungi kukubyambibwe mu mpadde neyanziza neyanzeege mukama bongere gye mujje nanga abakuwa tebaagala boogera ku nnyo abasinga tebaagala bayogera mannya bwe buzibu naye nga yensonga esinza okundeeta naye muwalawe ono waaki owa tuition kulaba ki ekigenda mu maaso kweneki olina akasembayo kuyagala okugamba akasembayo okwiyanza bwiyanza ebyo munkoledde byonna Ati sente zo zikwate bulungi mami ogira oliako mpolampola naye ka business kalowoozeeko okitegedde tweyanze nnyo tweyanzeege mami yono sente ze zezo ziri 300 okitegedde ziri 300 okitegedde oguleko otekayo ka business akenyanya kaba kali ka 200 iye akaka oyongeremu kapita 3.5 balance omukwate mpola nga bwe tulaba kati ekyennyumba katonda yamanyi abantu yange naye nga ku kyennyumba nsaba mungizije mu ghetto abaana bange balime kwonooneka okay tuyanze nnyo tweyanzeege mama we bali nnyo we balire ddala